تنقشهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع. أمسينا وأمسى الملك لله، والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو، إليه المصير. اللهم أصبحنا منك في نعمة وصحة وعافية وستر، فأتم علينا نعمتك وسترك وعافيتك في الدنيا والآخرة. الله وجتي وتميبزا okubuwa ngeza netutuuka mu kaseera kano nga tuli mbalamu. Banja abavudde waka nga balamu, mawulire geegaddayo olwaleero. Boyo banaawa baddayo bagenda kuzzaayo ng'amannya gakyuse, mayiti etuuse y'omugenzi bamuziikawa. Omugenzi wa kuziikibwa ddi n'ebirala. Si buli ava ewaka nti addayo, ate si buli addayo nti addayo mirembe. Waliwo avaayo nga tagenda kuddayo, nga byebigere bye bisembayo okuddayo ewaka. Ng'oluddako bagenda kuzzaayo mayiti. Naye waliwo olunaku lw'ogenda okuba nti nga byebigere bye bisembayo okuva ewaka okwetwala, nga tojja kusobola kwezza, kubanga ogenda kwezza nga tosobola kuddayo kufuluma. Oyinza okuddayo naye nga bazzaayo mirerembe, tiyaji gundi emmotoka emukubye wali, naye amagulu go gaweddewo, emmotoka emutomedde naye omukono tayina, n'ebirala. Buli w'ova ewaka tewerabiranga okusaba Allah subhanahu wataala. Wamu n'abewaka bagamba ne bakusabira,
Timungu akutwale mirembe ata akuzeki mirembe. Era bw'okomanga webaze Allah subhanahu wa ta'ala akuzize mirembe. Nabali ewaka bakimanyire nti bw'okomawo amakulu g'okwaniriza n'okukulisaayo libeere essanyu. Waliwo ava ewaka bw'akomawo ng'obwana bwesogga ebitanda. Obulabeera wansi wabweru w'emimwanyi wansi awo. Obulala ne budda ku nsonda y'ennyumba. Kamu kabuuza kanne waako leero akomawo atya? Kweziri? Ngaba haa, kazende boy, ebikondo byateguse, teziriiko. Ulina wonde wako lutuka yani gamendi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ekibuzo kibeera kimu, lwaki temunnaba kwebaka, yessalamu yani lawali yabaka. Yani gamendi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Lwaki ebintu bino bikyali wabweru? Bonda ngewaka faqul salam sallim ala ahlik takun barakatan alayka wa ala ahlika obawadde mikisa nawe bawe kozeche wadde mikisa kale noteba nsobi obakubulwa byakogera obakutwaliriza budde obakunyumya mbozi buliwe tugamba nti Allah tumwebaza okutulekera obulamu mpaka wetukola ki wetuli. As-sihhatu tajun ala ru'usi al-asihha la ya'rifuha illa al-mardha. Obulamu oboboyina ngule ku mitwe gy'abalamu, naye gwe yeetisse ngule togimanyi nti ngule ali ku kitanda oba ali mu ntaana ya manyanti bana abantu nga bayina ekyengera. Abarabu bayina enjogera egamba nti man i'tada shay'an nasiya fadlahu. Omuntu yenna buli wamanyiira ekintu kafuuka akamanyiiro ku kyo, ne weerabira obulungi bwakyo ne bifuuka bya bulijjo. Gubuli watunula boti, ngolaba ochasu bulo kutuna, olaba byabulijjo. Wera biranti na maso gaina okwebazibwa kwago. Gubuli watambula boti ya magulu ngolaba gachatambula. Wera biranti okutambula chichi, chingira cha muwendo. Uwe chimanyira. Nebo obuza abatachirina. Oba Allah naachi kujako rote geranti bulijjo ineche beyi echo muwendo. Nalaba ko musajja muziki tyogumu. Lwali lunaku lwakutaano nga twogera ku byengera Allah byatuwadde. Ng'owooluganda bamusondera sente za kumusalako kugulu. Twazisonda. Era alhamdulillah ekyengera ky'okugulu ne bakimuwa ekyokugusalako. Nga mu kaseera ako okusalibwako okugulu kyekyengera gyali okusinga okusigaza. Waasha zamanan, nawangala akaseera Allah era nangerera, era ku olwo omusomo gwali gukwata ku byengera bya Allah bwe twamala ejjuma. Musajja oyo nga buli we nkola khutuba bweti n'enkuba y'eriiso nga nzijjukira we yajja ng'atambuza ameka. Ku olwo nga zze kusonda bamusaleko okw'okumeka, era wallahi twazisonda ne bakumusalako. Nawalirizibwa okubuuza omusajja oyo yaani ali atya, ne baŋŋamba yali musajja mugagga. Ne Allah yeddiza ebyengera bye. Kati nno naawe ampuliriza, Allah byakuwadde waddembe bikola atya? Obyeddiza. Teweeyibaalanga wama bikum min ni'matin famin Allah.
konna k'ofunye mu byengera kava eri Allah buli w'okalaba nga n'okalaba mu kigambo nti ekyo kyengera ogambanga nti alhamdulillahi rabbil alamin. Lunaku lwajjo Allah subhanahu wa ta'ala ayina bye yabadde atugamba wano. Yagambye wamathalu alladhina kafaru mathal twakitegedde ntiki ekifaananyi. Ekigambo mathal tekitegeeza kifaananyi. Ekifaananyi mu Luwarabu bakiyita suura, siba kiri asuura ye picture. Lwaki tukivuunula nti mathal? Lwaki tukivuunula mu Luganda ne tugamba nti ekifaananyi? Kiba kitegeeza waliwo kye twagala tukifaananye. Bwe kimala kifaanana ne tufuna ekifaananyi kya kiri kye kifaananye ne kifuuka ekifaananyi. Salaamu alaikum. Mathal twakivuunula nti ekifaananyi, naye mu Luwarabu ekigambo kino bw'okizza mu origina yaakyo kitegeeza ki? Tekitegeeza kifaananyi kino picture. Wabula akagambo kano kaba kategeeza waliwo ekintu, waliwo ekintu kye twagala okufaananya kinnaakyo. Ntegeregese, bwe tumala okifaananya ne tukizuula nti bifaanaganye, bwe bimala okufaanagana kino kye tufaananyizza ne kifuuka ekifaananyi kya kiri. Kibeera tugamba ekifaananyi kya bano. Kalekere bali. Ntegeregese, bwe ŋŋamba nti ekifaananyi kya peeni, ekintu kino kye nkutte ne kino kye nkutte, buli kimu kiine bwe kifaanana. Bwe tumala okufaananya kino ku kino, kino ne kyambala ekifaananyi kyaki? Kya kino. Kati kino ne tukiyita ekifaananyi ne tugamba ekifaananyi kya kino kifaanana ekya kino. Kwe kwava ekigambo mathal ne tukivuunula nti ekifaananyi. Wotagendanga mu Qur'ani ne bakubuuza nti genda oleete ekifaananyi oba fill the blanks, oba translate the word below, ne bawandiika mathal, kiteeka mu Luganda n'ogamba the picture, the photo. Oba oli mukyamu. Kale wamathalu alladhina kafaru, ng'ono oyagala okutegeera bano abajeemu, ng'oyagala obategeera sika ebifaananyi eby'enjawulo bino bye tugenda okugamba. Twavuunudde kigambo ku kigambo ne tutegeera bye bitegeeza. Kafara yakfuru kufran wa kufranan, kitegeeza kujeema. Lughatan asitru, mu lulimi Oluwarabu ekigambo kafara kitegeeza kukweka. Bogenda mu lugha, ekigambo kafara mu lulimi Oluwarabu kitegeeza kukola ki? Attaghtiyatu wassitru oba satru, okubika ekintu oba kikweka. Nganabazayo no kati lafdan nyukuta kuki njo twabadde tu papa leo tetuli mukubirira. Kafara kitegeeza kukola ki? Kubika oba kukweka.
Allah subhanahu wa ta'ala biyalea yogela mu Qur'an. Na kube chifana nchabas chan nabbi. Niba sahaba. Kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu. Kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu. ثم يغيض فتراه مصفرا ثم يكون حطاما نعم مسورة محمد ناقاماتي ليغيض بهم الكفار تيجي تجيزة الكفار الزراع السلام عليكم katibu liyomu yemu za hii seka biyale senga vipia biyandi vipia mbongobu ni hati si vipia muhirimu al-kufar muayezu do ulide kamathali ghaithin a'jaba al-kufara ngechi fananyi chenkuba nga chinyi sanyu siza Al-kuffara. Mm-hmm. Babera bachabu. Abalimi. Omulimi buli wala benkuba. Asanyuka. Kubanga. Lwaki omulimi bamuyise kuffar. Kubanga omulimi buli walima akweka. Empeke. Mutaka. Najibikako. Itaka. Chechimuyisa. Kafirun. Omubisi. Salamu alaikum. Musembe dekati. Mwade mugenze nga dawa mutandise kwate eri awano wansi. Ah, mushitage dendi kafara chechitageza. Buko miyo? Oh good. Kakati omujemu ono. Luachitu muita kafir. لسورة جامعة بينهما كمانغا بومبي بين ايشي فانا ني ايشي باكولاشي ايشي باغتا نغو مولميونو ايشي مويسا كافر اينا شابيكا ابيكاشي انسيغو اتونو مجيمو نايا اينا شابيكا ولفن مالوكو شمانيا ابيكاشي امازيما السلام عليكم مكتا جدي No chitegera ndi chino choliko chichamu. No gamba. Nja chibikirira. Mwana watu wa chichamu echo no fuba. Aba wali muneva chikubako ebitomi. No fayo nyo kuchisimula kachi. Kasasiro no gamba nja chirongosa. Lazima nja chisigaka wowo. Olunakulumu nagenda mukamu gwanya nga nyine simu gwe gwali omulundi gwango kwata ku simu simati Mungu nangerera nekirira nibinasulayo alhamdulillah nengamba sijja jireka nenonya nebangamba a oina mwetano konze nzirina Omvubuka yava mukono nakirirayo muda chikezi yali amazo jijayo naye baganda bange simu yali echuma nengamba sija jireka nenjikuba amazi nenjoza nenjitwale ne bajisimula neddawo najoza ne sabuni nenjikuba akawowo nayongera akadongo nayongera mu mazzi neyongera okuchibana nga basija jireka namala naye emyezi ebiri ngesimu ekyawunya nechono nocho nane bona chisiga akawowo katia chijja kusigala chivundu kati omujemu ono chimuyisa omujemu addira amazima nagabikako obuki obulimba bwe
Muni nange? Mm. Kakati, nano nye ngeri, naleta amazi na iwako. Balaba biganya okuterera naleta kawowo. Bubigana, naleta udi. Bubigana, natani kujiwuna, najitona. Na ya abalabi. Eh? Abalaba. Basigala bagamba oyoka zambi. Angwe gweleta aketano. Okatuze mchitolo cha. Eh? Nibu na chine. Nibu china mene chizike. Rana jaja kujamwe chizike. Agamenti chino chichi. Ichisigandewe chichi. Echiso mukafiri. Kubanga bamale okubika obulimba buli nabukweka. Atandise okwolesa obulimba. Maso nakulaga nti obwenzite buyina buzibu. Maso nakulaga nti ebisiyaga. No problem. Nakulaga ekifaananyi kino ekyoku. Naye munda muyebwa aba alaba bw'ati. Kakasiza ddala nti netisse kasasiro. Mukitegedde? Wamathalu allazina kafaru mugena mutegeera kati. Omujeemu ono olw'okuba naye abikka n'omulimi akola ki? Bombi kyekibagatta ekigambo nti ki? Bw'otawuliranga buli w'osanze ekigambo kafir, kafara, n'otegeeramu kuva mu busiraamu. N'ojja ng'abantu b'otyo bagoba mu buki? Kubanga ekigambo ng'ekigambo olulimi Oluwarabu kisobola okutegeeza amakulu agasukka mu gatya? Ugamu. Ne mu lulimi Oluganda kisoboka. Ntegerekese? Ekigambo kulya. Kulya. Bobera mungule ne bagamba nti. Omusoyiso inakugamba nti. Aji kaweesa nti wampa sibu. Omuganda bw'aba ayogera akozesa ekigambo kulya mu mirundi egy'enjawulo. Tuweeyo emirundi esatu egy'enjawulo ng'ekigambo kulya kitegeeza amakulu ga njawulo. Ng'otandika okulya emmere. Ekyo ki? Kimu. Ekyokubiri okulya ssente. Temukikozesa? Ekyo kya kubiri. Aha, ekyokusatu. Eh? Okulye swaga. Olo si Uganda. Olo luyaye. Okulye swaga. Okulye obulamu. Lye swaga. Kwa dendi chikwada makuru? Agenja ulo. Yali da akalulu. Okulia akalulu. Gundi yali da akalulu. Gundi yali da muna kendo. Kuba kunywa? Yamunywe da kendo? Yamunywe demu? Okulya mu olukwe gundi yamuliddemu olukwe kyonna kigambo kulya. Kati n'ekigambo kafara kisobola okuwa amakulu ag'enjawulo. Kisobola okujja nga kitegeeza bujeemu. Nekijja nga kitegeeza kuva mu ddiini. Nekijja nga kitegeeza butasiima. Nabi sallallahu alayhi wa sallama yagamba nti nayingira nagenda mu ggulu faraaitu akthara ahli nnaari nisa nendabanga abakyala be basinga okubeera mu muliro nagamba nti ya maashara nisa tasaddaqna bakyala mmwe muyitirizenga nnyo okusaddaaka fa inni raaitu kunna akthara ahli nnaar nabalabanga mumusinga mu muliro. Mukyala n'asituka n'agamba nti walima ya rasulallah era lwaki ffe
Kagamba ku mukama nti abachale era bakakozesa nnyo. Era lwaki nze? Era mwana wange yafa. Era lwaki wange? Kati Allah bakugerera nno nga bali babiri muddya oba basatu. Awo yomu abamuloga. Awo Katonda abata kyakola. Gundi yaluze omwana wange nafa. Katonda alikola ddi? Nabbi namubuuza. Nabuuza nabbi nti lwaki ffe? Namugamba nti takfurna. Takfurna. Mukafuwala. Betujivuna direct translation. Kati nabbi bachivuna bachogera batu na chirekao na hata chikomeka. Umchana nadamu na abu uzanti. Ya Rasulallah. Yakfurna billah. Chogama anti bakafuwalira Allah. Bamujemera ne batamukiriza. Na mugamba. Siche madente geza. Yakfurna l'ashira. Ebirunji bebaba kolera. Mubye samba. Nemububikako ebibi nemutabisima. Kati oyinza okubuuza nti kiki ategeeza weera? Na binamu wa tafsiri lau ahsana ahduhum ila ihda kunna dahara. Omusajja ne bwakukolera ebirungi, twagamba dahara kitegeeza omwaka, naye wano yali tategeeza mwaka, yali ategeeza azamanu tawil, ebbanga ddene, ng'omwami akukolera birungi byokka. Thumma asaa ilaiha yauma, munaku bisatu munkaaga, kale katugambe omwaka, mu bisatu munkaaga nga byonna obadde ofuna biki birungi, olunaku olw'ebisatu mu enkaaga nga wasigaddeyo olunaku lumu. Eri wagenze meka? Bisatu, atano, mumwenda. Ngobadde olya bulungi, onywa bulungi, webaka bulungi, ojjanjaba buli kimu. Omwaka bwe guggwaako, omukyala n'akugamba, mwami nti wanje sweeti, tetugenzeeko mu nkuuka. Maji? Baby, nze mbadde ngamba, enkuuka. أستغفر الله إنا لله وإنا إليه راجعون. أولي مسلم بنا بانغو بوكو غبا مدين بول جو سيما ينتي كاكاسي غولي نا كافيري نيو سيما يولي كاما جيني لما ستاني ينه ودى ميرم كاري بيو نابي وغد نهي جوكي رانتيو ينزو كوبو مسانزا ينبي زيبو. Olw'obusungu akwanukudde bubi. Omusawo bakube empiso n'ekuluma, bw'akujjanjaba n'owona omuvuma buvumi. Akutwalako ekiro, omusimba bukedde nti alhamdulillah webale kuntaasa ngo zaabadde zigenda kundya. Wulira omukyala kyaddamu, laqalat ma ra'aytu minka khayran qat. Musajja gwe bukyangamba naawe sikufunangamu kalungi naaka. Chukanga ne n'obuliri bwatuddeko ne nyumba gyayogereramu ebyo n'ekyeggulo kyava okulya nga kikyo n'olugoye. Rasulullah
السلام عليكم. ومثل الذين كفروا كفروا مجتهد مشالanga afuna ebirunje emyaka jonna mumaze mufume emyaka makumi anga umwaka gwa makumi abiri mogumu santi Allah nazikendeza oba amanyi negakendeera nakikubawo kasajja atekamala ako nengo muzaddemu abaana nkumuliitu ekyankyayo omusajja oyo kufuka ku buliri nakyogera taliimu kalungi wadde nze sirabanga muntu mubi ngaoyo emyaka abiri obadde owangaalirawa yanzimbirayo akayumba bw'okalaba nno kalinga na ssabo ennyumba ya bisenge nga kkumi kekasiisira tagula na nyama olwokuba waganya oguleyo enkuuka mukitegedde nti kafara kisobola okujja nga kitegeeza butasiima entasiima ebulwagiwa kati gwe mukyala gwe nze nsinziirire ku ki okusiima nga byonjogerako nange tebiwoomya nakabululu awo kankubawo mpola mpola akuba wuwe kati wumbeko wamathalu lladhina kafaru ekifaananyi kyaba abajeemu ekigatta omujeemu ne n'omulimi noona atasiima mumutegedde omulimi akweka ensigo mu ttaka omujeemu akweka nayolesa obulimba ono atasiima akweka ebirungi byebamukolera nayolesa ekibi omuarabi agamba nti man tha alladhi turda sajayahu kulluha gwani gwosuubira nti byonna byakola bibeera nga biribeera birungi byokka omwirayo nga byonna byakola bikusiimisa puzingo nonya malayika bebali mu la yasuuna allaha ma amarahum naye ngaokyawangaala nabantu abantu balina ebintu bibiri balina ebinakusanyusa balina ebitakole ki kano kalowoozo kadde eri bawalimu n'abasajja abakulu abatera okutabaganya abantu ababiri naddala nga bafumbo tulina ensobi gye tukola nga nnene abayazze okutereeza amaka olekawo ogasattuludde yeriwa otuuza wano omwami n'otuuza wano omukyala n'ogamba omwami nti yogera ebibyo nakubuuza nti byonna byogera byonna kati eno omukyala aba yeekaza byogere kati ate biki mama afusa mbyogere byogere tontiisatiisa mama afusa nja kukwabya njabya twakalaba aboogera
omusajja ngasooka asumulula n'ebitayogerekeka mu bantu ng'abikola ki. Kati eno omukyala naye nga bw'aba agumiikiriza, bw'alaba nga gy'ogenda si gy'olina okugenda, asobola okusituka n'akwokya oluyi. Oluyi olwo teruba lwakukuba, luba lwakusirisa, kubanga banagamba nti sirika tojja kukola ki. Hey, action is louder than voice. Kakati bw'aba akuyambe n'atakubabika luyi, muli munda aba ajjudde bwe baluuni, buli w'oyogera ekigambo nga oba opikamu n'oyogera ekirala oba opiseemu, agenda okutandika okwogera ebeera nga nsweera enkubeko, enswera nga bagikube n'ogitetambule. Allahumma salli ala Muhammad, gwesanga yonna yenna yaginyumyako nti enswera nkambwe. Kakati mu busungu omwami bw'abanga yalina amaanyi akuba omukyala awo wennyini olw'okumuswaza, n'omukyala baba wali abakyala nga balina amaanyi w'oluganda. Nze nalabako omusajja nga mukyala bw'amugoba yamukwatira maaso gange, oleka ebigere biringa 3-5 maaso g'ennyumba gange, n'amukwata namugamba nagambye ki. Omusajja yagambanga kimu, bambi tonkubira mu bantu. Gozanya n'abakazi naddala bana ab'engulu, yaalima, yeyetikka enku, yavuga piki, yasaka emmere nga yakuliisa, lwaki takukube? Kati akalowoozo kagamba bwe kati, ng'ozze kutereeza buli omu muyite bwogu. Ono byakugambye tobigambe ono, n'ono byakugambye tobigambe ono. Gwe noonya by'olina okugamba ono ne by'olina okugamba ono. Ekyokulabirako, omwami asobola okugamba nti omukyala mukyafu, kyekimuntamizza. Omukyala n'agamba nti omwami aboggola nnyo, kyekimuntamizza. Kakati gwe olina wabutaki baina dhalika sabiira, gwe noonya ono engeri gy'omukubiriza obuyonjo, n'ono noonya engeri gy'omukubiriza obuki obutaboggola. Noonya omuntu ow'okusatu ku saidi eno n'eno ku saidi eno, noonyayo mukwano gw'omusajja omu ne mukwano gw'omukyala atya. Tomugamba ono bye yagambye, n'ono tomuganda bye yagambye, bombi tobagamba. Ono mubuuze, abantu bano ki ekibatabula? Babeera babimanyi anti hasifu ono bagamba mbu mama Hafsa ono si gundi, taata Hafsa si yamuzaala, kirabika kye kibatabula. Banabiwulirako luli nga bayombagana, namugamba nti n'omwana wo nja mukulekera era ate sigwamuzaala. Tiye tulowooza waliwo embeera endala. Kati ogenda obibuuza olwedde biba byafuluma dda. Kati olina kunoonya ngeri gy'okola ki, ojja kufuna ekinyusi. Naye abasajja bakulu ne banyumirwa emboozi ti bulijjo simanyi nti omusajja alya n'abantu, yamugambye nti olina musezi. Wamma kwe kugugumuka kuno kututera okuwulira, aba muntegedde. Wamathalu alladhina kafaru, akaseerezi katututte wala. Kamathali alladhi yanaiqu, ekifaananyi ky'abano abajeemu kifaanana naki n'ekyabano. Alladhi yanaiqu naaqa yanaiqu naiqan wa nu'uqan wa na'aqan, kitegeeza sawwata yusawwitu taswitan, kitegeeza okwasira okuwoowoolera ekintu ng'okiyita, oba tatabu'u nida'i bisawtin yuzjiru,
kwe kuddinganya eddoboozi ly'okuyita naye nga mu kuyitako mulimu okukola ki okukanga okulabula temubeeramu kuteesa okutiisa mubeeramu okutiisa madde manyi kuteesa mukitagadde kyekigambo ekyo kati naaka إمام الراغب أصفهاني رحمة الله عليه مشتبه مفردات القرآن يقامت النعق ينعق صوت الراعي بالغنم يدوز اليوم يوم رونزي غاية سيرا إمبوزي أوبا غاية سيرا إنغمية وكواسر إنغمية أوبا إمبوزي teri ayita ayasira mbuzi mu mirembe obeera ozibokolera buki omunyankole mu lunyankole n'omuganda muki mu luganda irok okoko bayita okwasire mukitagadde naaka mukitagadde kale kati okwasira bw'oba ogenda kwasira ebisolo bino Allah yakozesa bima ng'ayasira ekyo ng'ayasira si oyo ng'ayasira ekyo waliwo enjawulo wakati w'oyo n'ekyo ng'ayasira ekyo kitegeeza ekyasibwa kiba tekikola ki tekitegeera Hilo ya sobo mbogere langata tegera. Tunde kandira nawe ntegera. Sitegeza basu sechi. Edobo zili suse. Gwechino. Olila kama di gwechino. Msajja ba na mfuma. Ba ntegera kese. Mumpisa. Olila wa mugama nti gwe. Gwe kimala okukakasa nti mutuufu waliwo ekyenjawulo mu lulimi oluganda ng'ogabula mutu owaaye munnange ow'ekitiibwa ssebo nnyabo owooluganda mukwano ebyo byonna bigambo biyita ne bw'ogamba nti gwe gwe baasira aba ayina kyakola ekitalina kukolebwa kyova olaba embuzi bw'obadde olunda embuzi ne ziva mu nnimiro ya gijjuma ne zigende waajyali nga toyagala zigende waajyali toziyisa ddembe oba ozikanga zikole ki ziveeyo bwe zigaana ng'okwata ki kibooko كمثل الذي ينعق أبيرانغا ياسيرا إيشو إيشيتا كولاشي لا يسمع إيشيتا وليرا أو كوجاكو تشي وليرا أو كوجاكو دعاء أو كويتا ونداء نوكو كوورا الدعاء kuba kuyita nga kyoyita kiri kumpi temubeera mukuleekaana kyovulaba nabbi sallallahu alaihi wasallama bwasanga basahaba nga batendereza Allah nga bali waggulu yabagamba nti urbuu ala anfusikum innakum la tad'una asamman wala ghaiban innama tad'una samian qariban wa huwa ma'akum mukatonda lwaki mumuleekaanira bwe mutyo gwe mukoowoola bane mukakkane musale puresa tekiki gwe mukoowoola gwe muyita la tad'una du'a tad'una tukawulidde wayut'imuna ng'okategeera tad'una kutategeera innakum la tad'una gwe muyita gwe musaba
temusaba kigala wala ghaiban gumusaba talibu naira tad'una sami'an gumusaba awulira nyo qariban atabali kuchi wa huwa aqrab wa nahnu aqrab ilayhi min hablil eh warid du'a mukatagadde la yasma okwasira oyatawulira okujjako eddoboozi erimuyita nga liva kumpi wanidaan n'eddoboozi erimuleekaanira erimwasira nga ali waki ali wala kati aye eno bw'ogifumiitirizaamu oyinza okuvaawo nga totegedde ate tawulira okujjako eddoboozi eryokumpi neki katoyo aba tawulira abatawulira abaawulira Allah kyayagala otulengeza kiikino waliwo assaut mulengerayo wano akagambo kano waliwo ekigambo lafdun kiki kigambo lafdun ekiki ekigambo ekigambo kino kirimu ebintu bibiri kirimu asautu lyeddoboozi mulimu almana walmuradu almaqsudu alghayatu n'ebirala buli kigambo kyonna ekyogerwa ku nsi kirina okubeeramu ebintu bino ebiki togera ku bigambo ebigambibwa abategeera era nga byogerwa bategeera Qur'an eyogera n'abagezi eregamba bategeera inna fi dhalika la dhikra li ulil albab kati gwe ataina magezi ne bwe tunayogera betwogera tujja bitegeera Umara bagamba nti laisa hadha bi ushuki fadruji ush mujmanyu ekisusu bakiyita kisusu ekisu kyebiki kyebinyonyi kakati wakasange tasobola ate genda waŋŋaali era bamugamba nti ma hadha bi ushuki fadruji kino si kisu kyo weyongereyo kati gwe atategeera Allah sigwe gwagamba. Gwe tugamba yenna buli kigambo kyonna ekyogerwa mu lulimi lwonna Luwarabu, Luzungu, Luganda lulina okubeeramu ebigambo biki? Asautu lyeddoboozi. Ekyokubiri mubeeramu ki? Almana amakulu. Amakulu gano almuradu ekigendererwa almaqsudu kyekimu ne muradu alghayatu ekigambo kino kyekyagala okutuusa ma ghayatuka ekiruubirirwakyo bw'okwata ekkubo lino ogendawa ovaawa ogendawa bw'obuuza ng'omuntu ovaawa n'agamba simanyi gye nva n'omugamba nti ogendawa n'akugamba simanyi n'omubuuza nti wano oli luddawa n'akugamba simanyi omuviranga mugamba nti ma hadha bi ushi dani adruj ndeka wano si kye kisu kyange kyenyina okubeeramu mukitegedde kati la yasmau illa duaan wa nidaan endiga gino endiga eno buli woogigamba nti jangu olye kyekituufu eddoboozi erikola ki ewuliramu ddoboozi naye ekigendererwa ekiri mu ddoboozi lino tekikola ki tekiwulira muntegedde bulungi kati gwekere nkyogenda eri endigazo ogulewo oluggi ozigambe mubuuke mufulume tugende ku ttale nga bweri esobola okubuukawo nga bulijjo woozikola ntakalagasa olaba oba zinaabuuka
Bwezima loku fulu matozi bogolera zigambe bulungi mugende bulijjo gye muyita zinagende obana zigamba nedobozi terizina matu ziwulira yensonga lwaki bogamba nti us us etegera nti mukama wanga alina kyakoze ki kya waliwo edobozi erize edobozi eryo yotetegera mulamwa gwayo. Salamu alaikum. Tulifena. La yasma'u illa du'aan wa nida'an. Embuzi ekisoro kyo kiwulira mu ddoboozi wabula kibayita amakulu yote kikola ki tekirina ewulira mu ki ddoboozi. Aha, kati enjawulo wakati w'omuntu n'ekisolo Allah yabiwa kye bayita ihsas yahusun feelings ziwulira n'ozimanyiiza ekyo kye zikola bulijjo buli w'okwata omuggo n'etegera ndi kati wano bankubira luli bankubira kino ekitegera kasi era oligira bwoti nga wa jjo bankubye omuggo eno sijja kgendayo leero tegera kasi kyobala Allah agamba nti ulaika kal an'ami bal hum adal ne embwa mu bisolo bino bine buli kisolo kine enjawulo embwa Allah subhanahu wa ta'ala yatusomesa natugamba nti mukallibina tuallimunahunna mimma allamakumullah embwa tujisomesa era bajisomesa ne bajitraininga ntegeregese olaba basomesa embwa netegeera naye bannange ggwe omuntu ne bakusomesa n'olemu okutegeera oba tokizeko mukitagadde la yasma'u illa du'aan wa nida'an kakati akantu kano kennakubye si biwanvu nnyo byenjagala twagambye tashbihu kitegeeza kwe kuddira ebintu ebibiri ekimu nnamba emu n'ogifaananya namba bbiri tugambe nti ono enamba emu ono namba mmeka namba bbiri n'oddira namba emu n'ogifaananya namba bbiri n'ogamba nti lwakuba ekitabo kyange leero size nakyo naye nnyina essimu enessimu ya bbulu daaka bbulu ono layiti bbulu muziraba mulaba nti zombi za bbulu kava ya bbulu ne dasta jotwabadde na kitabo ne tugamba nti essimu eringa dasta nziridde ekimu namba emu nenjifaananya namba meka namba bbiri kitegerekese lisuratin mushtarakatin bainahuma olw'ekifaananyi ekiri wakati wa bino ebibiri nga kigatta namba emu ne namba ki namba bbiri nti essimu eno ne dasta eno waliwo ekibigatta kyekibigatta kala langi ebikola ki ebigatta munnakye mulaba kati Allah katutonda yasinga okumanya bye yatonda ono yamutonda n'ebisolo yabikola ki yabitonda kati ye Allah bw'alaba omuntu ono gye yeeyisaamu nga bamuyita eri amazima n'ekisolo nga bakiyita eryokulya emmere ate nga bigasa kyo ng'embuzi weewalira nga bagiyita eryamazima n'omuntu ono bamuyita eryamazima n'akola atya ne bagamba nti omuntu ono awalidde ng'ekisolo mbuzi yennyini ku lwaki kubanga ekifaananyi kibigatta kiki kuwalira oba ntegerekese kakati tutunuulire saidi eno waliyo
kafaru saidi eno waliyo aha adda'i kati wano adda'i ye mukowoze akola atya akowola akatugambe kanda kantu alaganya kat tulindeko saidi ya mtu ina adda'i saidi yoku bitu ina arra'i adda'i yakola da'wa yani ono ye nabbi sallallahu alayhi wa sallam saidi eno tuina arra'i omulunzi ntagarakase omulunzi ono ekigatta da'i ne ra'i chichi bombi bafulumye eddoboozi bombi bakowoola da'i akowoola ne ra'i akowoola ntagarakase good ekyokubiri ekibagatta bombi balina kye bakowoola ono akowoola al insan bantu ate ono akowoola al ghanam oba an'am muli nange bombi bakowooze bombi balina kye bakola ki kye bakowoola ebyo bimeka bibiri ekyokusatu bombi balina ekibagatta allafudu nona ina allafudu bombi balina ebiki ebigambo ona ina ebigambo byakozesa nona ina ebigambo byakozesa kiba kiri ya qaumana ajibu da'iya Allah nona nagamba us us wa ahushu biha hush hush wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha ma'aribu ukhra kati lafdhu eno neno lafdhi kino kigambo eno kino kiki buli kigambo kubino kivaamu eddoboozi ne kivaamu n'amakulu ntegerekese kati Allah subhanahu wa ta'ala kyayagala okulaga kikino kati kifaananyi kye kibagatta bombi Allah sooka afaananyi ono kwono nti ng'ekisolo kino bwe kitategeera maloboozi gava mu mulunzi ne kikola omulunzi kyabigambye noono nabbi gwakowodde eddoboozi lye naye talitegeera biki bye bamugambye okuggyako okuwulira nti ddoboozi eritategeera eritalina ki makulu gyali nziramu kati olubaawo muluveeko bwe mba mbasomesa nsomesa emirundi ebiri nsomesa olubaawo ne nsomesa obeera oluki olubaawo kati mutunulire engalo zange zino saidi eno ne saidi eno eno mujeemu eno mukkiriza aha abantu bano Allah ayina kyayagala okutufaananya bombi bafaanagane saidi zombi enewali endiga nenewali omujeemu ndiga vasizi ndiga ziri ez'omukisibo zeŋŋamba ndiga vasizi omujeemu endiga eyitibwa n'omujeemu akola atya ebifaananyi kibagase ekyokubiri ekibagatta endiga agikowoola akozesa eddoboozi n'akowoola omujeemu akozesa eddoboozi ng'endiga eno bwetawulira ddoboozi namakulu galirimu endiga ewulira eddoboozi naye tewulira makulu gakola ki noono omujeemu awulira eddoboozi naye tategeera biki makulu gaabyo Allah kwe kugamba nti kati endiga eno bwe ngifaananya endiga eno guba musango nagamba nti ulaika kal an'am
ndiga kuchi kundiga mukategedde kati mala yasma'u illa du'aan ngono mukowoze chakowola techigenda kulira okujja ke dobozi naye nga techitegere dobozi likola chi litegeza chi newe tubagamba nti bannange ebisiyaga bikosa endobozi ne baliwulira nti ebisiyaga agambye ebisiyaga bikosa kati ogenda wa ngenda mu bisiyaga simanyi tujababuza inshallah goba musanga mubuze chebaba bakoyita boti ndakala kose ti banna ekibagatta mu kitegedde ekigatta ono omulunzi gwayita nono da'i gwayita ekibagatta butategeera makulu gali mu ddoboozi libayitibwa ne wankubadde ddoboozi bombi balikola batya baliwulira naye okutegeera amakulu g'eddoboozi n'okuteeka mu nkola eddoboozi kye ligambye kati mu nsonyi ngenda basumbuwa mwenna muyimirire nange kanze nyina kutuula aha kati mulabe nti mmwe muwulidde eddoboozi nti mwenna sigambe nti ffenna mwenna kati mwenna mutuule okujjako ono eddoboozi erifulumya mu kamwa kange neyingira mu kutuuko libaddemu ebintu bibiri ekigambo manya ekigambo ekifulumye mu kamwa kange nekiyingira mu kutuuko kibaddemu ekigambo eddoboozi n'amakulu kati eddoboozi lino bwe liyingidde mu kutu ne ligamba nti eddoboozi lino litegeeza kino era n'okikola ki bwe ŋŋambye nti mwenna mutuule era ne muwulira ekigambo nga kitegeeza kutuula era ng'omanyi okutuula kitegeeza ki era mwenna ne mukola ki ono akitegedde nti okujjako gwe era naye n'asigala ng'akoze ki mala yasma'u illa du'aan wa nida ono rai omulunzi bw'ayita eddoboozi liwulikika naye teritegeerekeka n'oli gw'okowola nti ya qauman ajibu da'iya llah awulira nti waliwo ebimugambibwa naye mbu bitegeerekeka biteeke mu nkola agamba wa wajadna aba'ana bakitaffe twasanga be batyo bakola kadhalika yafaluuna bwe nga baali bakola be batyo mutuleke naffe tukule bwe tutyo nze kitange yali musiru nti ye baba kitaawe yali musiru naawe n'osigala ndi musiru ndeka mbusiru bwange kansiribalire ddala kabulengani nam takoze ki tatudde byonna teyabitegedde alhamdulillah tulina omuganda waffe ye byombi tabitegedde ebyokuyimira teyabitegedde n'ebyokutuula teyabikoze ki yeye ebikondo byabadde tebikola ki byateguse allah kyava agamba nti summun summun kitegeeza ki kiggala kubanga abayitira eddoboozi limutegeeze kyalina okukola waggale ntakaragese aha bukmun awayitira ebigambo bino ebiyingidde mu kutwa byogere n'akamwa bwe biba tebyayingidde binaafuluma bitya ntegerage input bwe mpanfu output enaabeera ti tolina data cable kakati oyagala kuyingiza data bluetooth tekola data cable tekola kati ogenda kuyingiza otya data kati banamukusaba omufulumya nga tebamuyingiza kitegeeza bwanayingira ajja kufuluma nagamba nti umyon n'okulaba tebakola ki tebalaba babadde bakulaga ekkubo nti wano woolaga wafu ojja kugwa mu kinnya
Ulira dobozi. Wano, wolaga, wafu, ojakugwa, muchinya. Ntakala kese. Dobozi ibadema mitubi. Wolaga, wafu, oja, kugwa, muchinya. Kakati bagamba wolaga, ngoliboti, wolaga, wafu, oja kugwa muchinya. Ngechigero chiteka wali wansi muchinya wakati wenyini wedu. Ni nawe notangama anti wali wechinya. Nagambie. Koye nti nawe chimanyi nti siraba. Nina mutabani wangu tuba tugenda mu fajiri. Enkuba yali yatonyenga masi wali wechidiba. Ndiko simu nsuma azikari. Kati yakanyanga kumpita seka. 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 Amazi. Agenda okugamba amazi. Ngechigere chiri wakati munda. Kadisumun bukumun umyun. Allah nakumikeza na gamba ndifahum. La yaqilun. Kubanga amakubo agayingiza amagezi gonna machi. Mazibe. Input yonateri wo. Output. Mujja kufuru mabiyabu siru. Ibi amagezi ibinagano kuyingira. Mujja kuyingira biyachi. Ya busir mujtagadde subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum.